Uganda Byogere. Tuine bifana bya mirundi ya mirundi ngena ngabiraga events ezenjawulo. Waliyo kiringa akolabo ati. Akulabula ove mu bintu bino ngo kyali mwana mutondo oza. Ha. Yabadde agamba ki? Yekolela oyina emyaka emeka. Aha. Okitegeera. Nga naye bali ku agalansi yo obwo buvunaanyizibwa bwo. Ya. Waliwo kino eky'omukifuba. Mukwano, mulinako omukwano mungi muganda wange. Gwe gwasose omu meetinga face to face? Sofa nalina meetingako na tukyali mu ndongo yaffe. Bino bya music ya? Ng'omuyimbi. Ya, naye kitufu mbadde simuntu, siddangamu mmuwuliza. Wabadde appreciated. Ya. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Okay, mukutu kwa Uganda Byogere. Yonaje sinzira okuba tengo tulaba, webanyewe bali de dala kubizo subscribinga, okusharinga, okomentinga sakono kunyisa mukutu kwa Uganda Byogere. Tugamba twine mu buli mbeera, eyekola analysis, kugatira ku nsonga kubombolira nsonga sakono kuwa emboozi stali za bulijjo. Nze kakalaamu the answer. No, nayo otyanyo. Leka, abali ku mukutu gwa Yekolela. Official, webanyewe bali kuba tenga mutulaba, era nawe ugenda osoma okusubscribinga, okusharinga, okomentinga. Kino kisolo kwate nga kitaba nga kino kwate ya kitaba. Sama mulundi ogoddako. Njagala katono no njagala akuyambe. Ofune ozimbe eyo eyo ewala wala koko ne kibuga. Mu nsiko. Osibe fence nga president wa NUP. Owulira. Otekeyo tutulenge eyo nga tuli comfortable. Temuli comfortable. Sho kitufu. Sho kitufu. Nso kitegeera kuba nange kenyini. Walo lwo tuke kisa wakati neke ngira nimbwa ino anyway tulina manafa awa mato estate manager ziba no bakuyamba ko kubata yakusololeza ebizimbe byo aine duka aina kedi aine nyumba za bapangisa bakusumbwa twakiriza nti mu butufu mupangisa yewe utamteka kumanyiga chuma yinzo kule mu kujja mu sente okera kumacha ne wezimbira akayumba ko nene kakufukire ekizibu empalana da bichika tokwe walebyo oli mugwanga lya Uganda oli mutala wa mayanja abenganda bakubye we kwati banafa ba mato estate manager zibo bajja kusololeza sente zigene nga ku account yo bulungi nnyo nga toyina tabu ne solo katenge kulemesa kufuna mu sente zo ozimbe obonebone no kusoloza bano baze kubatenga bakusasira okutasa mu ngeri mu bendala basangibwa saidiza lerungujja nga wakaita ku gari ya makaga Vice President Edward Sekandi leo ngira ko maso katono no gya no connecting ya ku Makai Road yao oja kulaba ekizimbe kya mwana mujuba opposite mwana mujimwa oja kwatengula abanafa ba wa moto estate manager ziba oja kwate abakolera dala bunji nyo oyagala kuzimba oyagala ku kola decoration mu nyu waka inacho yagala okola chana cha construction wa moto estate managers so kwate bakwira kusinamba eri wansi wa screen yao so kwatengo njalo kwatenga mbuza ku director wa company yenu mkulu amanyidwa nga Moses ali mu London we bali kwatengo tulaba yalo buza ko ku mama Denmark bali kwatengo tulaba mbuze ko nyo kumama Josephine mulwadde nakuzina ali mugwanga la Netherland banga yembo ba embera yo budde chubuse kati bafuna ba something like a flu tachayogera bulungi ne bali kwate tulaba nalongo Sophie omunda bila nsalenge ende wani awali musajange DJ Moshi Ane DJ Moshi alimu gwanga lya Switzerland. Ye Australia bali kwatengo tulaba. Sebo ata DJ Moshi yatuweleza sente lye lye twagenda mchale lyo kutwala ebuyambi obuli omchala gwe tunonyeza obuyambi. We banyewe bali de dala ne musajange Kalema. Kalema ino omvubuka gwe yanyambirako. Twamukola ko story bamubba companies twala abantu ebweru yamuwo omulimu. Era bakyakola bulungi mwami Kalema ali mu gwanga lya USA wali kwata mutula mwenna abatulaba mwe bali nyuma bali ddala Shira Powers oba ali mu gwanga lyawo banayo yo muwala simanyi nakumanya niwe bali nyuma ddala kwate ngo tulaba tulina Yekolela sebo mukama wange madde nkuteekateeka okomewo mu mbeera osooka okakkane sebo ndowooza tewebase naye nakaposti ke nalabye nga ogamba era sigenda kunaaba munansonyiwa tewanaabye nandi kye babadde baagala owulira Niye kwa wanaabi, wagude msajja mchifuba. Sana abi. Omanyi, teri chino chirundi nga mazima. Mazima gali kufuro we dembe. Chitufu chiri ndi. Menalizi jamu struggle muno. Chikendu wacha kitu chali cha kumiti nga Bobi.
kyali kyakuzannya party yange. Mm. But ate ye bw'aba asiimye n'agamba nti mu butuufu yeekolera nsanyusa okukulabako oba nkwaniriza ekintu ekyo ky'amaanyi nnyo muganda wange. Anti weewaawo ng'omusajja waka oba ng'omuzadde bogulira abaana b'emmere oba ennyama buvunaanyizibwa bwo naye ate yebagga nti daddy weebale kupakasa munnange ekikuwaamu kusanyu. So yeengeri gye nawuliddemu nasanyuse nnyo sijja kyotuiseekoko mu lugendo mwabadde mu wakiteesezzaako kyakupakuddeo pakuzeoya kangendeko ku kitebe mpitewo oba yakuyise nga gwe omuntu. Sijja kulimba nti yampise naye ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa era awa omusaayi gw'abannayuganda abafiiridde mu struggle eno ekitiibwa bwenawulidde nti waliyo okusabira emyoyo gy'abagenzi nabadde nina okugenda okuganzika ekimuli nange. Wabaddeyo specifically ogwo omukolo gwe gwabaddeyo gwakuganzika bimuli. Anyway, abatulaba mwebanyi baddeyo okukwata mutulaba twongere okukwata tubajjukiza nti tu nange kiri wano era eyaleero weggwa emirembe Katonda anaaba atuyambye ndowooza drone bikibikibiki biyitaayita wano sibitegeera naye naayita mu buzibu bro kama yakuma waliwo ekigambo kye tubadde tuzze nga tutambula n'oŋŋamba n'oyogera ekigambo ekigamba naye bwe buno obulamu bwe nalonda bwe buno obulamu bwe nalondawo olaba nafe abakuliraanye omutima teguliimu mukama yankuuma omanyi teri kintu kibi nga muntu atamanyi kubumba ate okwesoma okubumbulula. So twafuuka nkoko za Museveni ife twafuuka nkoko za Museveni muganda wange Yekolela timunnaye lwasalawo ofe mbulu ofa mu bufunze yayambala obwa Katonda mu nsi Uganda kati ye kennyini yefula Katonda nti Yekolela ono leero tasula notasula naye nga kyonna mu byonna ebyo bikolebwa gavumenti enaatera okugenda bwebwebwe okakasa nti oli mulungi lwaki ebigambo byange efuuka fireti ebigambo byange si kyekizibu kyo kuba bannayuganda bye boogera gwe tereeza ebizibu ebiruma baki bannayuganda nabagamba mwabeera mu offices zammwe nga temuvaayo kujja eno wansi ku ground kumanya bizibu biruma bannayuganda today ebizibu biruma bannayuganda bivudde ku ground bibalumbye mu offices zammwe. Naye ate kyannaku nti olwaleero ne bw'okola otya tokyasobola kuzza mitima gya bannayuganda kuba tokyalina kyoyinza tereza muganda agamba nti akaakyama amamira mbokagolola kamenya kabuki bumenyesi kakati akyema yaweri kaguta Museveni nye bwe tunaakola ki ye yakyama olwaleero kyatumubanja kiri kimu buyinza bwaffe soka tuddeko okwo ku kitebe. Ensi erindiridde kiki kye mwabadde mwogerako tulina ebifaananyi bya mirundi ng'ena nga biraga events ez'enjawulo waliwo kiri ng'akola bw'ati akulabula ove mu bintu bino ng'okyali mwana muto ndowooza yabadde agamba ki Yekolela oyina emyaka emeka okitegeera nanga naye weebale kwagala nsi yo obwo buvunaanyizibwa bwo waliwo kino ekyomukifuba mukwano mulinako omukwano mungi muganda wange gwe gwasoose omumiitinga first to face sofa nali namumiitingako atukyali mu ndongo yaffe bino bya music ya ng'omuyimbi ya naye kituufu mbadde simu siddangamu mumuwuliza wabadde appreciated ya naye nze nagamba sikolera Bobi Wine nkolera Uganda nkolera bannayuganda kuba siyesi ye Uganda ng'era bw'atera okukyogera era naye byakola abikolera baki bannayuganda naye bw'akeera ku makya nga ye kaputeni wange nangwako mu kafuba olw'omulimu gw'enkozi oba olwago olw'omupiira gwenduse tuteebe eggoolo ate kibeera nawulidde nga kya muwendo nnyo omanyi omwami okeera ku makya najja ewammwe gye bakuzaala kitegeeza asiimye okubeerawo okwo n'ekyomugaseeko mu maka okyegeera. Tuwe ku environment yabaddewo ng'oyingira ku kitebe people babadde baku appreciating babadde bakusongamu enwe babadde baku
bakuyoza yoza badde bakugamba ki exactly atenga kibanjuza yoza era buli muntu yazenga nebaza yekolera webali mirimu jokolera Uganda webali nebagamba temunebaza buno buvunanzibwa bwange yewa kubi akasati nanyumi nosi lako nakagattao Hali nga wa msajja mulekea ya inaini. Anja kanga katala. Mutana yu wadu mtufu. Muganda wangi. Ezofu chirini. Kyenyiza kubajukiza mchiri chimu. Tiye na achemu marida. Bwetuba tutambula lugendo nga tuva Kampala tugena Masaka. Tutuse munyendo. Erecho njagalo chigaba na Uganda. Luno lugendo luwamvu. Nate tukakatambulako. Leru banvu, wetuba tuva Kampala nga tugenda Masaka. Tutuse munyendo, tunatera kuba tusa Uganda jeino kutuka. Ya lere inzo butawanvu wanyo. I think those are mumanyi tension nje tuliko fenna. Those are mumanyi mood nje tutambuliramu. Ene inzo kube chuseko. Sasa la vera concentrated nga amaso gali eno, amaso gali eno, amaso gali eno, gali eno. So, tujia kudamu tukwatagane yekolera. Katonda ye mubezi twesabire nga nafe mutusabire nga nafe twesabira fena tuinze okuba tuina omusaalaba gumu twetikka ne kulakutana nensi yange Uganda mataka takumira mpera abankumire omusanyude boyogedde ku ky'omusaalaba fena twetisoma musaalaba nakola kimunnange nga kwatira mu kituli kati saawa zino sebo tebasobola kuyungula gowika nina nange okubite bya nandi fuke enkoke enjeru nakiriza kankoleko nange kyensobola kale azirongazi tekisasa mazza bantu azirongazi kina kyekigatta ku nsi azirongazi kitusa Uganda wali wali wetwetaaga wetiko mzala wa Kiganda change nze nsibudde tetuli bulungi akuume Uganda, BYOGERE!